okuba employee nga bana abesimbyewo ne babafuula abatimbi b'ebipande. Nkusaba omuzadde wenna tokkiriza mwana wo genda kutimba bipande, tokkiriza mwana wo genda mu nkuŋŋaana za byabufuzi. Omwana oyo ali biro 18 years tannatuuka kusalawo, muleke aleme kuvaako kugoberera kadodi. Omwana mukuumira waka osobola omufuna nga mulamu, okusinga lwe banaabakuba obukebe bwa tear gas, okusinga lwe banaavaayo ng'abantu babakubye, eggaali zibayiseemu, eggaali muziraba zitambula emisana n'ekiro, naye eggaali gwe wategeera ebirala byonna ebiri encompassed in that gaali kye boogerako. Kusaba kuuma omwana mukuume nga kusomero babadde bamukuuma, such that tumufuna 2026 nga results azifunye ennungi naye ng'ate naye mulamu nga bwe twamukuwa. Kulwa Katonda n'ensi yange nsigadde Hajjat Fatuma Nabitaka Ndisaba, omubaka wa president wa district ya Mukono. Mpuliriza emisana ga leero tusanyusa okuba nammwe. Nze Hajjat Nabitaka Fatuma Ndisaba, omubaka wa president wa district ya Mukono. Kozi twebaza Katonda nti twamaliriza education cycle yaffe ey'emyaka 13, that is okuva mu primary mu baby class emyaka 3 n'emyaka 7 eja primary, era ng'abaana baffe aba 225 tubagamba nti muyogeyoge bamaliriza ebibuuzo byabwe ebyakamalirizo. Twebaza Katonda nti mu Mukono district tetulina buzibu bwe twafunye, era abaana baffe bonna nga bwe baali registered bonna basobodde okuwandiika ebibuuzo byabwe ne bamaliriza. Ate twongera okwebaza Katonda nti enkuba Mukama Katonda de tuli mu season yaayo, naye era teyabadde enkuba esobola kulemesa abaana kutambula okutuuka we bakolera ebibuuzo, era tetulinayo kesi yonna eri reported nti babadde bawandiika ebibuuzo kibyagana atikkula kasolya. Ekyo tetukiina. Twongera okwebaza Mukama Katonda era tugamba nti alhamdulillah. Naye kakati abazadde baffe ffe tulina omulimu ogw'amaanyi. Abazadde mulina omulimu ogw'amaanyi ti gavumenti esomeseza abaana, abasomesa babadde abazadde b'abaana ku masomero, waliwo amasomero ag'ebisulo, waliwo agadde, naye babadde nga be bakalabalaba abasinga obukulu eri abaana baffe. Abaana n'ab'obuwala n'ab'obulenzi, naye abaana bano tubatadde bakomyewo gye muli, kubanga amasomero gonna kagabe ga bisulo mu ggwanga, kagabe gadde. Abaana bonna ba P7 olwaleero bali waka, abatannabajjayo ku masomero era tubayisengako mu makubo nga bazadde bakedde bakima. Ekisooka nebaza abazadde abafuddeyo okukima abaana baabwe, naye nammwe abasindisa ab'enganda zammwe okubakimira abaana, nammwe era tubeebaza nti mutaddeyo omwoyo. Naye mwe abasindise bannaffe abavubuka bakagwa ensonyi, abaana bano basobola obbalaba nga abakuze olwaleero olw'omubiri ne babakozesa ebikolwa ebitali bituufu. Nkugamba ky'omuzadde nti omwana ono ng'azza waka, fuba okulaba ng'omwana ono muteeka mu mirimu, okola naye emirimu gy'okola. Omwana oba mulima mugende mulime, kati tuli mu budde obulabirira ennimiro, tufuuyira ebijanjaalo, tufuuyira kasooli, tufuuyira ennyaanya, tuteekateeka ennimiro zaffe okuzzaamu emmwanyi ezitaakwata bulungi. Abaana bano mubalage ssente gye ziva, mubalage nti emmwanyi bagijjako akaveera ne bagiteekayo mu kinnya, ne bateekako ebigimusa ne bagiziika. Ate mwe tusimbye emmwanyi era tuteekamu muwogo, tuteekamuko ekitooke, ne tuba nga tetujja kukola mabanga maki meereere. Bw'oba oli musuubuzi, omwana ono mutwalo osuubule naye. Bwe kuba kupima misumaali, omwana ono asobola okupima emisumaali. Bwe kuba kusitula seminti, basobola okuba ababiri n'omukozi oyo guwasa ku dduuka asitula, era ne basitula akasawo ka seminti ne bakatikka ku booda, n'amanya nti eno ssente taata gy'azijja. Bwe kuba kufumba waka, mugende n'abaana basale endagala, bamanye endagala bwe baziteekateeka, era abeera omukyala amanyi okufumba emmere. Okusinga lwe mubaleka ne babeera nga batambula ekyalo kyonna, ne babeera nga banoonya mikwano gyabwe egyatulidde mu masomero amalala, eyo nno gye batambulira gye bafunira n'ebikolwa ebitali bituufu, kubanga an idle mind is a devil's house. So mbasaba abaana bano tubengeejinge, newankubadde nga bagenda lugendo babamu okusoma eddiini oba mu mizikiti oba mu makerezi oba mu makanisa, naye rabeera n'obudde obuli calculated bw'obaze kinakikolera eddakiika 15 ku 2 we zigwako aba alina kuba waka. Ekyokubiri, noonya oyo amusomesa alina obuntu bulamu, alina obuntu. Kuba tugenda nnyo ne twesiga bakatekisiti, ababuulizi baffe, bayimaamu baffe, ne tubesiga, naye ng'ate oba olyawo nabo wadde bambadde amaganduula ago, wadde bambadde ekitiibwa ekyo, naye ng'enkozesa y'ekitiibwa ekyo si ntuufu. N'olwekyo mbakubiriza bamaama, bataata, basenga, bakojja, nammwe mwenna abatulabirira ku baana baffe abatalina bazadde oba olyawo abava ku nsi, tweyise mu neeyisa ennungi,
tufeeyo okubuulira abaana baffe tubazzeemu empisa tubazzeemu essuubi tubabuulire tubalage nti mu kiseera kino mulabika bulungi nnyo naye ate ogenda kulabika bulungi senga ggwe muntu omusomesa mu kibiina enkya ojja kulabika bulungi nnyo senga yeggwe musawo mu ddwaliro enkya era olirabika bulungi nnyo senga yeggwe looya ow'abaana abatalinaako mwasirizi yeggwe looya w'abakyala abanyigirizibwa yeggwe looya ow'eggwanga Uganda yeggwe Attorney General yeggwe MP w'ekitundu kyaffe addako yeggwe RDC addako babuulire ebintu ebirungi obazzeemu essuubi balage nti si be basinga okuba abanaku n'enkya basobola okuba nga be banaku ba leero naye nga bafunye chance okusoma ate be bagenda okuba babiliyoniya mu ggwanga lyattu Uganda. N'olwekyo banyabo ne bassebo mbasaba nga twagala abaana baffe okudda mu level eddako eya O level okuva kwesi 1 mpaka kwesi 4 abaana baffe tubakuume babeere nga holiday tebagivaamu ate na mbuto oba abalala ne baana bannaabwe olwo no tusobola okweyagala naye ate nno nga tutunuulidde embuto naye n'akawuka akaleeta mukenenya nako bwekali kubanga omuntu wafunira olubuto era n'akawuka akaleeta mukenenya chances ziri too high okubanga nako akafunidde wamu ate ne sexually transmitted diseases. N'olwekyo mbasaba nga tuli mu budde obw'ebyobufuzi obw'okukyusa oba okulonda abakulembeze